Alright, mbozi jetuina oruwalero. Ya mkulu mbulizi wanjiri. He is a brother from the Church of Uganda, right? Brother Henry Mugisha. Mpambu wanvu elebi mkubia muleta. Okuwagali nyo mkama atanike nukubuli venjiri nukusabira abantu. Biali vizubi ya itamu wakati yao. Naroza katonda babampisi za mchino. Nina okumweleza all my life. Era chakola agira nasabira abantu ye wovunanzwa obokusabira Archbishop abalabirizi w'ekkanisa ya Uganda buli jalaga yonna gyali abeera mu kumusabira. He is an ambassador for the Presidential Initiative on Banana Development. Okay, abasala okuteeka omutindo ku matooke g'eggwanga gaba gakolamu ebintu eby'enjawulo including biscuits, obuwunga and all that. Ne ebyo bye bimu ku byazaafuna mu byazaakola oluvannyuma lw'obuzibu bwa mutwe. At some point in his life bamzala mulamu, at some point ku myaka ngidde teenage age yafuna obulwadde obwa mugongo baza, obulwadde obwa musanyalaza, obwa muziba amaaso. Nabera in that state for 6 years. Surprisingly, he can now walk, he can see. Byonna abituuse kola kwakwasa Mukama. How strong are you with your God? How much faith do you have? Is it as equal or as strong as Brother Henry's? Tukwaniriza nyo, Brother Henry. How are you? Fine, how are you? I'm all right, thanks. Webare nyo banange. Nsanyuse nyo kutuka wano. Ela aba NTV. Mbagala nyo. Kubanga mutuita ni tutusa waka wafe. Kubantu, balabe katonda sobola okukolaki. Nukutegere vili munsi muno. Munsi muno walimu ebintu bingi. Ateba muteba bimanyi. Kubanga ebikutuka ko things reach suddenly na ye katonda wali asobola okukuwonya, asobola okukuva ku leve endala nakuteeka ku ndala. Okay. Walina okukkiriza kungi nnyo mu Katonda. Katonda bakutuuka ku bye watuukako. Nedda endowooza tenaabiri munnenyo kubanga nalinga nange nga ndi ng'abaana abalala ate nga ndi of course twalinde stubborn nga twagala nnyo dances. Wali okuba ekiduula. Erukigaaba ebidongo. Ebidongo ate obudongo bweyo omukyalo bwe bunene nnyo kubanga kati nekabaale eyo za club eyo nga weziri abaana nga muveeyo mukyalo bagambe epate eryeri disomutambula ekyalo ne mugitambulira. Tuva wano nga tugenda mu disco ekiro kyonna ng'otambula uba watuukayo saawa munaana uba wakora kubanga twali bavubuka nga of course nga tweyagala nnyo ate nga ndi na mikwano mingi ngugwe bimanye byabavubuka. Of course n'abawala nga batwagala nnyo okwagala biri byennyini biri kuba of course omanyi baba bakwagala naye nobanga ngo naba nga sinabiyingira mu nnyo naye ng'osanyuka kola babawala bakubira nga bakulwanira ngu wali kavubuka kagogofu na otolabanga ndi handsome oyo ngabanda banga size yange nganjirina atenga ngandi yao na ng'osanyuka bagamba ngo ngabakulaba naye banange ebizibu byantuka ko babula omanyi nga you don't see anybody who comes to you naba bali bagamba you are my, the jigger in my feet I love you until Lake Victoria dries ngatobalaba. Obugambo bwali bwajja bana the only been in my soup nga bakwagala nga bakulimba ngo I can't sleep when I've not seen you bana ngenga aliye yafuluta nga byanemere nga tuliwo I can't eat but naba nange bwe nafuna after getting bride nga ndi muzibe nanonya n'abantu nga sibalaba omanye bwo ba muzibe wa wandi balabye otya nga tola bali kuchalide ko at least no balaba omuntu ayogera n'omulaba kubanga kati omuntu abazibe b'amaaso bw'oyogera manya nti gwe gundi because to be bali bakukyamukiriza obalabe kati bali tokyabalaba kati bajje bakole bali ze at least bakwatako ne bagamba ubambe nga walaba ekyakutuukako naye bwe namala kulwala olaba kyajja kita kati wano nalinga ngenda mu senior 2
nga of course senior to manyejo myaka myaka 14 nao atenga tuli active bani myaka jamwe myaka yafe naye kurwala au kwava nange siyinza okutegera of course bagamba bandoga naye nze kurwala kwaja ngolaba uzukuka kumacha